mwe baana mwe. Banange, ono nga ntisso obubaka obunene ng'ate buzito. Naye nange kambutuuse, agambye bw'ati, Halima, tugambire ku David Lutalo. He thinks that he's the only musician we have in Uganda. Alowooza nti ye muyimbi yekka gwe tulina mu Uganda. With all due respect, he is a good artist. Naye he should stop being greedy and selfish. Mu bitiibwa byonna, muyimbi mulungi, naye alekeraawo omuluvu n'obwannakyemalira. Ugandans have supported him since day one. Abana Uganda bamuwagidde kuva ku lunaku olusooka. He just finished a concert, not even a month. Mbwera concert. Yakamala concert n'omwezi tegunnawera. Mbwateera concert. N'azina obulungi amala n'ava mu ddiiro. Mbu the one who dances. Bana ikambere serious. He should give opportunities to other musicians also do concerts. Mbu alina okuba ne bayimbi bannaabalala nabo bakole ku concerts and earn something for themselves. Nabo bafuneyo kukigulira magala eddiba ne famire zaabwe. Every time it's him. Let other musicians also breathe. Mbu buli kaseera yeye mbu aleke n'abayimbi abalala bave mu ki basse. Banange, enene baluwa. Evude wa anonymous gundi. Anonymous gwe sijja kweleta wanino. Biebyo. Banange abantu nga banyevu. Kanebake.